wonna wosinzira okuba ate ng'ogobera omukutu guno webali kuba ate nga otwekumiddeko amalege tukuletedde siga ssanyu wadde n'akamu ga munywanyi waffe omuyimbi w'akadongo kamu gwe bayita Angel Sekandi ne mukyala we gwe bayita Justin Sekandi. Omukyala oyo abamutegeera omukyala oyo yakuba akayimba ka Bobi Wine kabayita empologoma y'emagere, waliwo n'akayimba kayakuba bakayita njagala nnyimbe, waliwo abeesunga obwannamwandu, waliwo n'akayimba kala bakayita Baraka, yakuwako n'akayimba ka National Team aka Uganda Cranes ntulumba na mutima. Buyimba bwingi nnyo bwe yasobola okuba ate ng'akuba kyannaku nnyo olunaku olw'amakya g'olunaku olwaleero nga bano badde bagenda kukyazibwa ku TV gye bayita Baba TV ne Baba FM era ng'omukulu bamuyita Kabyanzo yabadde agenda okuba ate nga bakyaza, wabula ekyennaku bafunye akabenje nga bajja nga bafunye akabenje kano bakafunidde mbalala mukono babadde bagenda ku Baba TV. Awo nno embeera esobodde okuba ate nga tetambudde bulungi era nga twogera basobodde okuba ate nga twogerako nabo abasobodde okuba ate nga baddeko kumpi abadde ku sini y'akabenje kano. Omukulu Angel Sekandi mu kabenje emmotoka ye yesobodde okuba ate nga efunye obuzibu naye ye ng'avuddemu mulamu bulungi nnyo, n'omukyala abadde tebalina bisago by'amaanyi, embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula. Era wetukoledde gulya lino nga embeera ekyali nkakkamu lwakuba nga emmotoka ya mukwano gwaffe Angel Sekandi abadde gye yakafuna ebadde esobodde okuba ate nga efunye ebuzibu. Nga bw'omanyi nti ennyimba z'akadongo kamu, ssente z'akadongo kamu, ssente za kwatakwata, omukulu Angel Sekandi abadde yakafuna akamotoka kano mu mbeera okuba ate nga yeetambuza akasobola okuba ate nga yeemusa ku level n'embeera esobodde okuba ate nga etambudde bwetyo. Wabula twebaliza omutonzi olw'embeera nti omukulu ono Angel Sekandi mu kabenje kano basobodde okuba ate nga tebavuddeemu na bisago by'amaanyi mu mbeera nga basobodde okuba ate nga etambula. Era nga n'omukyalo ono gwe bayita Justin Sekandi omuyimbi wa Bobi Wine oyo eyakuba akayimba empologoma y'emagere, ndowooza olina okuba ate nga omumanyi era yaliko nnyo mu mboozi nga gugulana n'omukyala gwe bayita Bisirikirwa. Yayogera bingi nnyo ku Bisirikirwa naye nga kyannaku nnyo twagala okuba ate nga tubasaasirako abayimbi b'akadongo kamu embeera nga basobodde okuba ate nga etambula era nga twagala okuba ate nga tubagumya mwenna nakadongo kamu abasobodde okuba ate nga muwulidde amawulire ago ne musobola okuba ate nga mwekanze naye nga Katonda asobodde okuba ate nga atuddiriremu mu embeera nga basobodde okuba ate nga etambula. Bye tutegeddeko omukulu Angel Sekandi byabadde agenda okuba ate nga ayogerako gye buvuddeko Angel Sekandi yasobola okuba ate nga akola Walagi gwe yatuuma erinnya Kafeero Walagi. Awo nno abaana ba Poojo Bukafeero basobola okuba ate nga bavaayo nga beebuuza omukulu ono Angel Sekandi avaayo atya n'akozesa erinnya lya kitaffe nga tatubuulidde embeera nga bwe yatambula. Era nga kyagamba nti baali bagenze mu mateeka amaloboozi gasobola okuba ate nga gavaayo nga bagamba nti Angel Sekandi bamutwala mu kooti. Kati mu mbeera eno abadde azze ku media, abadde azze ku Baba TV ne ku Baba FM okuba ate nga abatangaaza ki ekyasobola okuba ate nga kitambula. Ayogera ne ku music gasobola okuba ate nga atambuza akadde kano, ayinawo ennyimba nnyingi nnyo empya nga abadde azitambuza ku YouTube, wabula abadde asazeewo okutandika kuzitambuza ku TV ez'enjawulo asobola okuba ate nga afuna ku ndongo ku kasente kasobola okuba ate nga katambula. Nga bw'omanyi embeera ya lockdown, embeera yakuba ate nga music tatambula nnyo naye ng'omukulu Angel Sekandi abadde afuubye nnyo okuba ate nga ayimusaawo omumuli gw'akadongo kamu. Y'embeera eyo okuva ku misawo ky'akadongo kamu kya munnaffe Angel Sekandi ne mukyala we gwe bayita Justin Sekandi eyakuba akayimba ka Bobi Wine empologoma y'emagere be basobodde okuba ate nga basimattuse akabenje ku lw'embalala mukono abategeera oluguudo olwo, naye ng'embeera eyo bw'oba ovuga olina okuba ate ng'ovuga mpolampola. Angel Sekandi mu kabenje kano abadde avuga mpolampola, wabula lukululana kituleera kyesobodde okuba ate nga kimuyisiza bubi, wabula Katonda mulungi asobodde okuba ate nga avuddemu nga ali bulungi nnyo. Wabula kyasobodde okuba ate ng'ayogerako agambye emmotoka yange akamotoka abadde yakakafuna. Nga bw'omanyi embeera Angel Sekandi naye kikulu Mukama asobodde okuba ate nga akuwadde obulamu mulundi ogwokubiri. Tukyebaliza omutonzi asobodde okuba ate nga atukuumidde omukunjo oyo Angel Sekandi omusika wa Poojo Bukafeero ne mukyala gwe bayita Justin, era nga tuli wamu bonna. Embeera tujja kuba ate nga tugibategeeza byonna nga bisobodde okuba ate nga bitambula. Tubagaliza obulamu obulungi, bw'oba ovuga vuga mpola mu mbeera eyo, bw'oba onywedde wamu nno asobole okuba ate